Botsanso kubalaba wano olunako olwalero omuyimbi wafe mukwano gwafe buladi wafe boy wafe tumulabidde banga dene nyo nga ayimba nga asanyusa nga abuulirira bayimbi batono nnyo abakola ebintu ebyo kusanyusa okubuulirira ng'ogasseeko n'okusikiriza abalala okukola ekyo kyabaakola so Kabako y'omu ku bayimbi be tulina abakola ekyo so abantu kwe kusalawo ne bamusaba nti tukooye okulaba nga amagye gavugira ku sho z'abantu balala ebbanga lyonna watukubamu wali ku ntebe roodi n'otukubamu wansi eri ku Centenary Park wonna nga twenyigiriza bwenyigirize wantu nga wafunda abantu ne tufika kakati omwaka guno kwe kuvaayo ne sho ojje osanyukeko ne Kabako ku lw'omukaaga luno wansi wali ku Jogis ate ku Sande tugende emitiyana so kyekitukuŋŋanyisiza wano olunaku olwaliro kwongera kubanyonyola biki bye tukuteeseteese ebisukkuluma ku bye mwalaba emyaka giri bye bisukkuluma ku bye muzze mulaba mu COVID ebisukka ku Kabako gwe mubadde mumanyi Kabako abasinga bamumanyi nnyo ng'azze ku sho z'abantu balala n'abawa kwota kw'ekyo ky'asobola okukola kubanga bw'ojja ku sho y'omuntu omulala ate siggwa obulungi nga kati obantu obawaako katono naye fulu bodi egenda kubaawo ku lw'omukaaga luno ne ku Sande wali emitiyana twagala kwebaza bannamawulire abatambudde naffe abatambudde ne Kabako okuva lwe yatandika media house zitambudde naye okuviira ddala ku luyimba olwasooka paka we tuli olunaku olwaleero zonna zonna zitambudde naffe era ne musheeno media house zino zongedde okutuwagira ng'ekimu ku kiraga nti mutuwagira muzze mu bungi wano olunaku olwaleero nga tugenda okubannyonnyola ki kye tugenda okukola ku lunaku olw'omukaaga ne ku lunaku olw'essande kati Kabako ye nga nannyini kubuukabuuka yaŋŋambye eggulo nti amagye gabadde gayitiridde okubeera ennyo wansi nga ga ku ttaka kati abantu njagala mbalage nti tukuba nga nevesiru bakuba ku mazzi bakuba ku ttaka ne bakuba ne mu bbanga kakati ku lw'omukaaga katunnyonnyole gagenda kuba tugatya ku mazzi kuba ku ttaka kyomukimayife tusingawo kati tugendeko ne mu bbanga Kabako soko vuze ku bantu asoke tubaliremu kasoke nebaze mwenna ba media house mwenna babadde ku lugendo lwa Kabako alhamdulillahi rabbil alamin asoka kwebaza Katonda nebaza ne mikwano jange ne family yange mwempanga alide family ya abayimbi manyize mwempanga alide sikulanga yo mulimu mulala mwenkoledde mwembadde gwe mulimu gwentegeera nembebaza nyo mwebale ddala mwebale nyo mwebale ddala ne ba TV presenters mwebale radio presenters media ne mwebaita ba socialite in-laws ba social media in-laws na mwembagala nyo ne bano ba TikTok mwenna mbagala nyo naba wagizi mwenna batandika kutusasula kuva edda miaka ngemeka saha lwangu badde sisobola kunyumya na saha kudda mu bintu byayita tuba twejjukanya nyo ne tubula n'okwekweka miaka mingi nnyo n'ogamba mbu ng'ate okolera 15 nakyo nenkyebaza kuba n'ettaano nazo zaali ssente nga tosobola zigaana nenkyebaza nnyo nenebaza na buli muntu yenna akola omulimu gweyo gyali nga essaawa eno agukutte bulungi amina nnyo. This is Dance with Kabako. Kakati kyanjawulo ki ekyo kyobadde tukulaba ng'okola kyanjawulo ki ku mulundi guno ekiriwo ku lw'omukaaga ne ku Sande ekyalwaki otuyita ekyenjawulo ekiriwo sibangako nakyo kirabikanga eriko abayimbi obanga nga 5 oba 10 sigirabangako era ngenda girabakoolo kinakyo kyanjawulo ekyenjawulo ekiriwo era situlangako na Saha mu media nga togera ku sho tubera tujja twogera bintu birala nnyo nga nenga tuli ku mulimu gwa kuyimba ekyenjawulo ekiriwo sho yange etandika ku makya ekyenjawulo ekiriwo nange ninnya ku makya kubaleka bobo oyingira mu kitundu ku makya kyebikeezereza essaawa zebaagala okulabirako ate n'ekyenjawulo era ekiriwo nti sho zange ziri ku mityana road kwenakulira kwenasomera kwembadde konna sibeerangako na sheyo bwetyo that's why I'm here era nenebaza ne basponsable nabona sibangako nabo sikolangako na by the way na shibaulik sikolangako na kagwirawo sikolangako na buganda kumbucha sikolangako na everbosat sikolangako na kbs so I'm so happy
atira sikola ngako na banama ulire bano bonna tebatulanga ko nange atira temubuza nyo bibuzo nemba lero mutudde nange nemufuna time entawanya temuntawanya tawanya nyo kati sifunanga yo time nabo ate nabonga batudda tubera mu bintu bilala uyo wataka misinde yetubera nengira ero wetu tulanga tuli ku mulimo guno ogutusasula fenna ogutuweza binji walobyo gano okulaba the way I'm gonna perform differently ramu baba nama ulire kufuna muka chance katono nyo. Hi, another problem. Tuli King Saha achikiridde abayimbi abalala bagenda. Atoto akichikiridde. Ono ye president wa abayimbi. President wa abayimbi. Chegamba te chisi cha kuchikirira. Sobola nange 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 wano ondaba. Sobola kuchikirira. Naye ono president bamuchikirira. Asoba no tuma. Naye bwatuka baba te bamuchikiridde. Ono ye president wa umase. Sonyo moku gamba. Tusonyi wakui ingiza mweze nsongo. Habani tamanyi. Tusonyi. King Saha, waluwa chivaito okwela iza, okwela iza, no kugawa, mtu, mba mtufu mwen kuita president waba yimbi. Yeze president waba yimbi. Era, oli mtufu no gamba okwela iza, ngaba nafibagala okwela iza. Kubanga. Kubanga. Temu kakewe vigamu, bemu tute. I'm a fool right here. I got a speech here. Onyo nyode no guy president waba yibi. Ate fetuma. Aira ze wano. Oba president ite buni. Wajja wano. President ono wajja wano. Nyanza ate bigambiba bitono. Kuba abajja kubulira na din Musa sura mutia. Musa sura guno kaga yakulira byekiyimbi nebyokweyiya yiya. King Saha, soko yogereke eri abantu ngotandikira kukabako kya kunyonyode sagala kutemeko kigambo njala kive eri gwe okinyonyole then otunyonyole mwenga abayimbi abalala bokiikiridde era bookulembera okusinziira bwona nyonyola enteekateeka yammwe eriki eri show za Kabako. Mukama Katonda wa amaanyi n'emisambwa gyonna egikulemberwa oba egikuuma obwakabaka bwaffe nagyo tugisaamu ekitiibwa. Ntudde wano mu bitinga bisatu oba bibiri. Ntudde ng'omuyimbi ne ntulanga mukwano gwa Kabako ate era ne nzijanga fani. Era ntegeeza bafani wa Kabako ndi nze fani agenda okusooka mugenda kunsangawo. Ndabye Kabako ng'akula musically. Mbaddeko mu lugendo lwe ewamu n'ewamu. Ye muntu awesubi azamu amanya ate ye muntu ayagala omulimu gwe ne wabagukola omulaba nga akukola with passion so wendi okumwongerako etafaali n'okunga bannange tubeerewo n'okwebaza kampuni ezimubeereddewo era olaba shiba balitina holic pads so kirungi nnyo nti ffe tutandise okwebeeramu ngaffe era ku kivubu kya Kabako muga tulaba nga wetwetala wetudeni wetudeni ntoga nakuntuma mazzi. Tugenda kubaho ku mukolo gwa chali wafu. Okitege. So. Ebintu ebimu omukwano ebiseera ebisinga tugweragira nnyo mu nsonda. Nemudde bali ne mutijja ne mutijja ne mudde bali ne mutijja ne mutijja. Naye kirungi n'okutijjirako mu mulimu. N'ogamba nti mba sirina nnyo bingi byenkola lwaki buno budde sibwa chali wange. Nawe Kabako wadde omulaba mu lugendo lwa Fero Nolo obukulembeze abaddewo ng'akeera kwa asubu. So omuntu watu nawe ina modiza love ate abayimbi banji babereddemu lero jabala bakolo era abasinga bajja naye ndowooza obudde bamu akozebwa amangu naye mwetuli tuyina mubeerera mukyali waffe ate nendo ng'agikuba n'agikubira ddalera abali ku jogezi bajja kugamba nkoola bantu be natete bulenga busega buyala bulaga mujje tubakube wanate tubaddemu anke mitiyana. Saha gwenga engeri gyonnyoddemu ogamba nti ekikubeezezaawo Kabako kubanga naye akubeererawo nga mugandawo n'okuyimba nyimbire nkwadde ebiti bisatu mukwano mukwano fani ate mbaddewo. So okkiriziganya n'abagamba nti omuyimbi waba tabeererawo bayimbi banne nammwe temulina kumubeererawo nga abeera abuzenti kankinze ekyantwala mu bukulembeze kuba nsobola obuvunaanyizibwa nga buno sigenda kukwata mu nsawo muwe sente. Naye nso mubeerayawo mukunoonyaki sente. So omuyimbi nga tabeererawo bayimbi banne mu sente ne mu show nga Tajja naye bw'aba ategese ndowooza kiba naffe tinammwe tekibakakatako kujja kumubeererawo
anti gwe manya munsi chokola chosiga chokungula kati gwe belerawo banuna abajja kubelerawo sikulinda wali mu bwetaavu nti ndwadde sikulinda mu bwetaavu nti ne chivulu ne mubisira bisanyo tolinda birthday we run you set to eat it tugenda kulia kumalawo tujja kulia ko katono kubaka tikwega president wabayimbi okusinzira ku Kabako so kusinzira ka Bako sikusinzira tekuze oku eno statement njagalo jijeo president wabayimbi chicho otala oyagala kunafuya bize bigambo bya muzi bigambo bya muzi Moses Matovu oba bigambo bya mama Nando jabyo gezako kuba muzi Moses yagamba atya genda kumukutu kwango labe beba mu kubantu abane simba abansimba one bagamba genda ne tu savinge bulungi era nkula ile natandika doku savinga ya dende bweru wachi kubandi mukute katika office ku Ntebe Road kuba nage olabange elimu site mfunda etujawo ensalawo kati badelegate era abade bali mujitereza abantu basindi ne bagata mutereza sijeyo enda kuba ku Ntebe Road mumbera yokwebererawo kuba bubaka bwenjaga bwensinzo okulira mumbera yokwebererawo kakasanga wulideko kumbozi ya kumbozi eri wakati tulina abayimbi abalala bayina ebivvulu waliwo abayina ebivvulu ebyakwataganye munnaku ne waliwo abayimbi abamu abayimbi bannaabwe batandise okukola campaign egamba nti oyo tatubererawo tatupositinga tatomulabangako ku show ya muntu Juliana Kanyomozi. Waliwo debate egenda maso yatandikiddwa Djendi Mulodi nga tapostinga bayimbi banne tababeererawo naffe tetulina kumubeererawo ensonga ezo bazireete ku ofiisi ebyo bintu byensinga okwangu era bwe balenya okujja kijja zireeta musho ya Kabako bazireetere ku ofiisi nzanguye yangu nze ndaba ensonga nyangu kati ezo oba ogikwata otya okuba oli bamugambi tabeerawo taziika abantu bwe bagamba ndi ku holikipaadi sijja kwogera ku paadi ndala ndi ku mukolo gwa Kabako omikolo emirala gyongera girumba lwagyo nagyo njogereko lwagyo kubiriza abayimbi ku nsonga ya Kabako nkubiriza abawagizi okusooka kuba be batubeereramu mujje munyumirwe ku ndongo tugisembeza wammwe tubawonyeza ebitaala byennatete tubawonyeza ebitaala ebingira e Kampala katujjeeyo so abantu beebusega kuba bukubirawo ndizinga ddawaliwa tugenda kubeerawo tukube endongo tugenda kuba live egera kuba live music abantu balanga Kabako ngayimba live bamulaba kuba CD nakulati nako era nabadde mbabuuza jjo nti flow mugikoze muntu yakubanga twagala muyimbi apo munakuwe n'amatala genyini njagane waba abuuse mita nnya ngasigala bikanga badala bikawanze era abantu bebulenga bebusega obulenga wabulaga bagenda kulaba ku kivulu kye batalabangako era nange ngenda kubuukamu agera kudde eno nganzireera nakulaffe kwecyanga sebo abayimbi wayise bangi abakuwerekedde mbadde ku radio ne ngamba abantu tugenze mu press conference ya Kabako kambi kiyo oli ejja kulira binga situsiza kibuuzo kye palaso mbayimbi abayitiddwa nga tayina we yamulabye ensonga yali badde wabadde president yagamba waliweza ensonga ngamina kusiye kati muzisize mu kikulu kya Kabako line up yali nene era bwe yafuluma nayina kola posta bbiri just posta emu yalwawo okujja poste palaso yalwawo okujja naye nga posta zaali zafuluma bbiri ono abana bakola posta nga bomanyi be baalwawo naye nga posta zaali bbiri ali kuyako nga tajja kwesooka nga ali waggulu nga naye ali waggulu kwe kuyokubiri kati wa esooka wateekako bugamba nti be banene nnyo bali batone nnyo posta ngugambye ziri bbiri tekuliko munene tekuliko mutono era yali kweri ennene ndale ndale naye kuba munene kati eri fulumadde ono yakola yaludde wate kati shetuse waliwo n'abagenda okubaawo nga ku kipande kati tebaliiko kati eki maama alima namakula yangambi ajja aganyo Kabako ate waliwo ne surprise twina ate muyimbi gw'oyogerako kyali wani wakabako kati soto isaawo nnyo nsonga wabo bonna abayimbi b'oyogerako bakyali baani Bakabako bebali tebali mu ba others bali mu bali abagenyi ali just ku poste yo bali mu bagenyi kale ye show ya Kabako egenda kuba okulwa omukaga luno
ne kusande kusande lwacho ogenze mitiana abantu abasinga sebo oluva mwasite bagenda mbitundu bila kye kikutwala mitiana ali mu center andi mu center ate kirala mitiana ngamba mitiana she yokubiri lwacho bali babulako bula kukana na kuandika anti mitiana city nenga mitiana nayo town ya manyi nyo ina kuba ku mitiana city nenga ya manyi ate faba mu sebo boyogera konzi je na somera katoli ozalawa kikakwate kye waba chemba demboze abasinga oluva mu Kampala bagenda je bazali bagenda je bazali ate ne mitiana just kwesho kwesho kabweso simu sose kujogizinga wali main show ne mitiana main show zona main shows zona zona tekuliko mbubova wano da wano na yo main shows era yo main show elimu abakulu banji nyo mikwano jange banji nyo baona rebo za bali mu banji nyo nyo era mbamba laba bu message mbufuna baona rebo kayemba bazake elimu abantu banji nyo ye mitiana so main show na yo etudao eninze erencha nja kuba holding a meeting conference ne mitiana nga nayo okay. Nga mitiana kali yesho ya Kabako majega kumazi kutakane mubanga okuva okuluna ku olwo mukaga okuyingira kyusa sudde tutya osasula mtu alwo munyo osasulya ku mulyango te wali wo ticket nti ate simanya waneno ticket ogenzo okugaza ko jifuna ku lwo kutano insha Allah no simanyi nayo inzo okugeza ko nange ticket sinagira bakobwe fanana nayo inzo geza geza ko nolwa lwana nyobera ngo kebera social media yange inzo kufuruma naye nga ticket ya lwa mukaga kumacha eja kube furumye ku mulyango ne ku petrol station ye mujenjo bagaba nayita ku ntebe road express mujazifuna aba nayita na tete mujazifuna naye nga okukera ko che chikuru enyenyenyo kuba sheta andika sawa nya mpulidewa no fresh kid yanga balwache siimbe kunya kwa imba kunya siba yabe chiimba kunya so show etandika kumacha mulimu na abana ngeri je tuli mu rumula mulimu abana bwe batsoko kusenza tuli na abana bafefa tuli na abana bakuze wa bapi 7 bayino kufuruma mu kokola ali tubakubire yo laga kati je bali atipo tumana nafe basenka gale tusabule nga tusabula ba mama ne batata so shegenda kukesa utuva utusule miti ya inshallah Dumuna. Kwacho buza mchala wangu. Ayimba. Yanga byali ku management. Ayimba. Ay mchala wa muyimbi agendo tuyimbi. Kale nguze. Nguze. Owayi. Wama musimachi. Wama. Wama wakebesa kukume. Uyicha inso bagamba choka choka kujula. Kati mumujibu tunuze mu kamera. Era agenda bagamba che mumugene mulabo musajja wangu. Ngatumaliriza topic ka sente banange ndoza ka obusemba yate obera bukuru nyonyonyo nabo banange nga sinyi enda ku reflecting nga ku sahabo ekigambo kya yogedde like ntudde wano mu kifo kino si bintu bingi nnyo ninga muganda wa Kabako ninga mukwano gwa Kabako ate ndi muyimbi so like tuli wano ku nsonga ya lunaku Luanga meka na kuzomweza abiri tugenda wali wa bulaga banange kuyingira kugenda kubera omutwalo gwe ngo yingira wali mu ndonge sigenda okunyuma ngo uliyo ko nyumirwa VIP abatebo bwe nana abato abategesedda babategesedda mashallah kyenyezo kubagamba na kuzamwezi zokazoka sina bigambo bingi nyo banange zemu manyi bigambo bitono nyo tugenda wa Kabako sho yakabako rero je kituza wana ira kituleese wana thank you so much kali tugenda funa ibibuzo bitono tono ibuzo ndoza nga bitano bigende eringa bwe tutudde wano kutumalirize olunaku olwa leero wanji tofa yetujaji